Kala kumpisa isa umaso. Kana nika kusingo buwanvu, kari imba kano wanai. Ono amanyage yemira nina batanzi. Ono amanyage. Ye, aunange muri na ruhimba. Yemira ni yemerita na reiso. Ada chuse, Chief Justice. Ada chuse, umami ono. Amanyage ikatende. Omwami ono. Gwani sikumanyi. Omwami oyoye Shadrach Sewaru. Bonna n'ogatako Ssemakula. Ekyenjawulo ekiriwo ku ono. Tunaku lwe celebrating a birthday. Era lunaku taata wange lwe yava mu nsi. Kati unaku taata lwe yava mu nsi. Nasalawo ono mwaka ogwaddako ate n'azaalibwa ku deti yeemu ne nga kamutuume nti ye Ssewaru erinnya lya kitange. So I see him as my dad. Kale mwogere bye mwagala. Abazaala kati awulidde kakati lwaki tavaayo. Baabi tabisobola. Ebyaffe byamulema. Byamulema. Abakubireko obukubizi kajjambu. Mukkirize bambi tabisobola ebintu byaffe. Sefasi. Mujebaleko bassebo ne bannyabo. On behalf of my brothers. Luganda. Mujebaleko bassebo ne bannyabo. Tuze wano okubeebaza okujja okuwagira taata waffe. Tuli basanyufu nnyo. Mwebale kujja muwagira, mwebale mwagala, mwebale mubeererawo. Senga tabadde mwe, senga tali waneeno waali. Tweyanzenge, mwebale kujja muwagira, mwebale mwagala, mwebale mubeererawo. Please, thank you so much. Kale webale nnyo. Ozi mwanyi kare. Masu yo mcheva sewo ni wanyawo. Mkulika makubo. Tetulimu kwa anjula. Njagalo kuwe wazamwe na avaze wano. Na basi gade wa weru. Tuwe yanza nyo. Mwebale nyo. Singa simwe. Singa sisoma. Singa tetusoma. Njagalo kuwe wazabambi. Neyanziza nyo mukama abadizeo we muje. Thank you. Toyanza nyo. Oh, you still want to say something? Okay, thank you. Mwebali nyo, mwebali dala.